Yalla. Emmere ereese obuzibu. Ndowooza otegedde nti mu Uganda buli muntu ali bubi. Aha. Tetulina bali bulungi members. Aya. Ah, Newankubadde embeera ya lockdown ekyakutte wansi ne waggulu mu ggwanga lyonna okutwalisa ewamu, naye ng'emmeeza ya wolokoso tennaba kuwummulamuko olw'embeera nti nno tufuna emisango buli olukya, nga n'olwaleero waliwo omusango gwe tulina okubateeka tusala nze naawe awuliriza atumudde wolokoso essaawa eno, era nga guli wakati w'omuyimbi atandika amanyiddwa nga Tadias Omukunja saako ne Baby Deo. Nate ensonga ku luno si ya bivulu era yeeno. Abawuliriza ba Leediyo Simba mwenna mbalamusizza. Mpambika Tadias Omukunja Asasira muyimbi nva Bukunja. Kaakati Sula, obuzibu obunene obuliwo obw'amaanyi tekyandibadde kizibu kya maanyi nnyo, naye muganda wange Baby Deo yannyinzizzaamu ekigambo kye yayogedde kikyamu nnyo. Yakoze Anti kati nina oluyimba lwe nakola ne Baby Deo omwaka oguwedde nga guggwako, twalukola lwa December. Kati ebbanga lyonna mbadde nga mmunoonya tukole vidiyo yalwo. Naŋŋamba nga nali njagala nga saagala kusooka kuta audio, nga njagala tuterumu audio n'esiidi abantu basobole otufiiringa, kuba obusente obwo omwana obwakola oluyimba olwo bwannenya nabo badikanira waliwo mpaka zakuyimba zetwalimu ewankuukuku nempangula akasente kange nengamba kankole kalaba abantu bongere okufiiringa ekidongo kyange. Ebbanga lyonna abadde nga ŋŋamba mbeera dise, waliwo nekwali ekyali nti yali alina okushootinga vidiyo eyo, ne mukubira ku lunaku lwennyini nga nowa kamera wali n'abaana we bali, naŋŋamba ate yali yaŋŋamba appointment, naŋŋamba mbu ate yagenze mu kyalo alina alina show embaali. Neŋŋamba ate guwamba olunaku, ate kati naye wali sijja kumwakiramu kaŋŋome era sirina kye nayogera kyamaanyi. Naye nga wayi ate abasa omusajja omumanyi alimu n'olusawo oluganda, abasajja abasawo abaganda ayinza n'okulogera awo nensiika neŋŋamba kanteeke. Ennaku zino obulwadde kasita obwa korona bwajja, obwa COVID-19, abantu beerabira nti waliyo n'obulwadde obulala. Kale nno mwana mulenzi bwe yayambukako ewa Baby Deo bakole pulogulaamu y'okushootinga, yagenda mpozi avudde mu ddwaliro ng'alina kakanula bava mujjanjaba ka malaria. Wabula ono olwamulaba n'amugamba, "Musajja, komaawo, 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 olina kakanula kateka okuba nga abadde bava kujjanjaba korona. Genda, genda, genda." Ebbanga wano wetubeeredde nga tuli mu kalantini, buli omu ali waka, neŋŋamba omusajja kamusaleko era namukubira esimu nga ate ogenda kujja nkulabe tulabe nga twogeramu kalantini weggwera bwetu tushootinga vidiyo y'oluyimba nzise. Kati omusajja wenavudde nabaddemuko nabadde mulwadde lwadde, wenavudde mu ddwaliro neŋŋamba driver wange nemugamba, "Omanyi nga tunatuuka waka kangende tulabe omusajja, kubanga ate sijja sobola tambuza bigere kuva mu bigere zange kugenda kumusalako." Omusajja olwayambuseeyo, manyi omusajja natuuse nga taliwo, nentuulako awo ewuwe nebemu ne mukyala we netewalyamu. Omusajja omanyi okujja nasanga nanfubutula nga afubutula akanyonyi. Era okusinziira ku gwe bafubutudde ng'akanyonyi nga bwakutegezaako mu maka ga Baby Deo, yagenze abikubisakubisamu nkaawo nga kwegamba mu misire gyebadde atwala etyagi nga yeebuuza oba ennyimirire nzireyo mulumbe nziremu wakira zaabike ng'omuntu omukulu eyabadde alumbye omuntu mu maka ge yazzeemu ak'obuntu, era okukakkana ng'agamba nti kaninde nsooke mmala okuba ate nga nzikakkana mu mutima obusungu bunzike, nziremu nsooka okuba ate nga ndinda ategere kiki ekituufu ekingobeza. Mu kulinda okulinda ki ekimugobeza, we yategeredde na bino, Seruganda. Abeera Baby Deo? Abeera Luwafu. Oluyimba mwalukola ddi audio? Oluyimba audio twamukola Disemba omwaka oguwedde. Desemba omwaka oguwedde? Yes, naye nga up to now tubadde tetunata vidiyo yayo, tetunagikola lwa nsonga ezo. Ng'agamba ki? Anti kati nze we navuddeyo ate nenkubira bosi nemugamba omusajja nfubutudde bufubutuzi, ataŋŋanyiza nakwogera kigamba ngobye bugobi sipiidi. Naŋŋamba kamukubire. Kati namukubira, kati nga Baby Deo agamba manager mbu omuyimbi alabika alina coronavirus, lwakuba nti nalekati nga bwobimanyi ekizibu kyetufunye ekyo okimanyi, coronavirus weyaze abantu abasinga beerabidde nti corona nga tannajja Uganda mwalimu endwadde endala era abantu baalinga balwala. Yalabye bulabi kanula ku mukono, ndowooza ye yamukanze, kubeera manager yangenze kwogera naye nga ŋŋamba naye kanula nkyatandikidde okuva ku bantu, abantu batandise bawa amagezi. Okusinziira ku Baby Deo ayogerwako mpozi, agamba nti ye kituufu oluyimba twalukola n'omwana mulenzi oyo, naye nkyali busy. Ekyokubiri, talina ssente. Kale gwe naabadde takimanyi, ba upcoming bano okukola collabo n'abayimbi abanenenenemu oba n'abanene basooka kubasasulayo akasente, naye agamba oluyimba yalumuweera ku bwerere collabo, ate lwaki amutawaanya nga ye ali busy? Ekituufu. Kituufu yajja iba twalukola naye naye yabeera nga nsumbuwa nnyo ebiseera ebisinga nga nkubira nga mbeera mu safaari zange, jjukira mbeera mu tours eyo ate nga talina bulungi ssente kubanga nayamba muyambe era n'okumuwa oluyimba olwo audio kati nga tasobola sasulira lunaku lulamba lwe sikoze nti nzije tushootinga evidiyo. Yalaba ndowooza nga bino ebiseera bya coronavirus bikubye koti n'agamba mbu akozese omukisa ogwo nga tebinnaggwawo. Kati yagenda okujja eka yajja yenna aliko kanula n'atali kiriya nga alabika nga mulwadde era namwekengera nga alabika alimu ebirwadde bya coronavirus mwana nemugobaganya bubi nnyo kozi wali genda osooke weesootinga nze nsobola omanya nga mutya saamuwa na kyansi era naye biri awo osobola okwogera n'omuntu aliko kanula essaawa zino tubeere feya mwene era leka leka leka. Omugabano okumanya yali amanyiira ssebo ayogera nga alaga nti nno yali agenze ewa Baby Deo okusiigira ddala kirwadde. Kwogera naye nga ndiko obusobozi naawe ndikakana ndyogera naye naye kati ye maneja kyagamba mu Baby Deo agamba nze ŋŋende bankebere obulwadde bwa korona, bwe bamala okunkebera ndeeteeza empapula nga ziraga nti ndi positive about coronavirus, then we mala okumulaga Oli positive ng'oli negative? No, I mean nga ndi negative about coronavirus. Wemala okumulaga ezo empapula tulyoke tukkaanye about when we shall shoot that video. Ate kati nange ekyendaba kubanga nze we natuuka nga Deo tannatuuka, naliwo ne mukyala we n'omwana waawo ne tuwalyamu era omukyala we yankwata mu ngalo, kitegeera. Kale nno oluvannyuma lwa Baby Deo okutegeera nti omwana mulenzi ono yakwata mu ngalo za mukyala we, yawulidde ng'afiira ddala n'agamba omuyimbi ono alina ettima tadiyasa ettima lyaki. Nyini nyini kaluleeta oyo kulaba atuuka okuba ebyaddala ng'alina n'obulwadde bwa oba ogambire bwetyo mbu yakwata ne kati ng'akwata mukyala we kukitaye bannaye. Abuuza ku mukakyali we. Mbuna amukwata ne muwale. Bajja nga bwagamba mbuuza ku mukakyali wange. Byera nyini byenkugambye kati amalala gali ku muvubuka oyo mangi kati ng'akwata atya ne ku mukyala wange ddala tumerese naye kati yali anoonya vidiyo okukwata mu ngalo za mukyala oyo kati talina kyalina kukola kirala soka ebyaddala nga tannaleeta mpapula za coronavirus nze sijja kukola naye luyimba. Omuyimbi ono agamba nti eno yessaawa Baby Deo okumwetondera kuba amusibyeko amatu g'embuzi okumuliisa engo ya coronavirus buli waayita nyabula buli omu agamba nti wuuyo what. Nga bagenda kuntereza akwate mukyala we bamutwale entebe bamukebere wakyanga nga mukyala we alina coronavirus nze ne bwe batankebera kijjawo automatic case nti nange ndi mulwadde. Kubanga kukwata mu ngalo wenjija nenkwata mu ngalo nga nina corona tomufuna. Oba omufuna. Kati atwale mukyala we mu entebe bamukebere bwe bamala omukebera waba ne corona awo nange mba mulina automatic case sijja kwetaaga kwekebeza njagenda bugenzi banzijjanjaba. Bagamba lubaala embeera nga n'embiro kwotadde newankubadde amawulire agabadde gafuluma ennaku ezo gabadde galaga nti Baby Deo yafuuka kati musawo muganda munyeenya nsaasi nera naye akunnyonnyola n'agamba nti nange munange kakolona nkatya ndowooza jjajja nambaga ko takakolako. Matipu n'omukuunya kadiyasi naye ng'oluyimba lwe nja lukola nga ambadde results za coronavirus ekyo kyo kiwedde paka yo zireeta saagala bya malaria malaria ayinza okuba nga yawona agende eri entebe agende entebe mwana wange buno obudde buzibu bwakwekengera buli muntu nze naye nga sivaayo gwange mwana. Ana alina kyaŋŋambye muyinza okuba nti olabika oli busy nnyo mu bizinensi ye eri ey'ensaasi nti ekikufudde busy n'ogaana okumuwa obudde. Eyokuba mbu nno ndi jjajja sobola okuba nga ndi busy era ku mulimu gwange ogwo ne kati era mwene embeera mu buno obudde Ministry of Health twagiwa ekitiibwa okulwanirira obulamu bw'abantu. Nange essaawa zino abalwadde mbakolera ku online aleme kwekwasa nsonga ezo nti oba biki naye nti namumma obudde olw'okulwa mulimu gwange. Ensonga enkulu eri ku ye asooke yeekebeza obwo obulwadde buzungu si Buganda bamukebere bulungi nnyo era nawayi namwekengera kirabika waliwo n'ensonga lwaki namwekengera. Kale nno ekibagatta abakulu bano ababiri sikitegeera kubanga omulongo omu mukunja mulokole ate ye oli Baby Deo omusamize kati ne bikubula. Omukunja suliddewa Yesu ali batusuliddewa suliddewa. ebibala nanyini nsi eno nga zo tuddukira. Yetonde. Yetonde. Kakati yenjagala dde wave mu by'okwebuzaabuza. Ekigambo kyeyayogedde ekya korona nakyo akisazeemu, kubanga kakati kuviira ddala bakyali bange nze endongo gye tukubye tulina bakyali baffe naffe. Kati bakyali buli akukubira essimu tekuli topiki endala owaye balwadde korona kiki korona biki korona biki. Sinalwala ku korona, ndi mulamu, nalwadde bulwazi musujja ogwa bulijjo, nafunye nabadde ne typhoid ne bampa ekitanda e Mengo era banjijjanjabye nze mwennyini nenkakibwa. Nina ebizibu olwedde abasajja okumpa korona atuyisizza bubi nnyo. Abasajja okumpa okuba ebbaluwa enzikiriza emmotoka okunvuga okuntwala ku ddwaliro banneegayiriza ng'oyinza okugamba oba bampa bagenda kunguza ttaka mu lubiri nembonaabona obulwadde ne bweyongera okukula. Yeyo ensonga eyantuusiza ku zino drip. Ate kati neddewo gwe nandisuubidde okubeera nti owumbawumba muyimbi muno, ate naye aze mu mbozi zitategerekeka. Ekigambo akisazeemu, yetonde abeeyo agambe nti tekiriiwo.